President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine aweerezza bannayuganda obubaka bwa omwaka omujja 2024 era nga buno abugassegase n'abwagaliza ensi yonna buli omu gy'oli era ng'agamba nti omwaka guno gwakweddiza buyinza bwa ggwanga lyaffe, gwakweddiza buyinza bwa nsi bwaffe yaffe era nga gwakugoba General Kaguta Museveni mu entebe mwewangamiza etaliiye. Kale kambikuwe nga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine President yawa obubaka bwe obw'omwaka omujja 2024. People power.
Mpozi nga waliwo nayagala ku Luganda naye Luganda ennyuma ya muli oy'omukyaki kati ojja ku Luzungu. Jona sebo gwe tusibye wano. Ani Happy New Year to all of you. Abalwanyi okusinga. So we want to wish everybody a very happy 2024. We congratulate all of you for making it alive out of 2023. We wish you the blessing of the Almighty God. We wish you love, we wish you unity. But most importantly, we wish you freedom from the north to the south and central, from the east to the west, all over. May freedom reign. May we all be free and happy in 2020. Receive the miracle that we've all been yearning for the last 37 years. Thank you and Happy New Year.
President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ebigambo bye ebyo obubaka bwe obutuyingiza omwaka omujja 2024 bwewo ugenda kuba bwa buwanguzi bwena kuba bwa kweddiza nsi yaffe bwena kuba bwa kwegobako nakyemalira General Kaguta Museveni era buli omu gy'oli akimanyi nti essaawa yonna ensi yaffe egenda kubeeterera. Mbaagala nnyo Mukama Katonda abankuumire tujja kuba tuddamu tubigambe mweraba.